wano oyogere. Bannange, tutwale ebintu Woodman ebiteeso bye byalese ebirungi bigende mu maaso bireme kufiira wano, olw'ensonga nti omuntu omutandisi bw'avaawo ebintu ebisinga bikwata awo. Naye mbasaba buli ali mu layini y'ebintu Woodman byatandiseewo kibeere ekikubagizo bireme kufa bigende mu maaso. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ngenda kufunayo speeches ez'enjawulo naleeta ze baŋŋambye chairman wa wano, is it Kagwa, Mulago Kagwa, twabadde naye emisana wano oba waali yeyalize atwanirize mu kitundu kino, oba owakakiiko yenna aliwo nga sinnayita speech ndala zigenda mu maaso. Nga owakakiiko bw'ajja tuddamu Director waffe afudde, namaze kutuuka wano sawa nga 8 kwe kukakasa awo netandika okukola official communication. Olugendo lwange ne director nga ndi mu ssomero erimu wano mu Nyendo, nafuna connection kuva ewa mulamu we n'aŋŋamba tutandika essomero, naye twagala omuntu ali strong asobola otuyambako ba teachers. Director nenkwatagana naye, nzijukira ekifaananyi mu Pulimo nga tugenda e Kasaka, nendaba essomero naye nga ndaba distance mpanvu nga wala nnyo, naye bwe natuukayo ne ŋŋamba nti nja kubeerayo olw'omusajja ono okwagala ennyo Bikira Maria. Essomero lino ali mu Bbulamu, St Mary's Junior School, Kasaka Nakalongo. N'aŋŋamba gwe HM, naye njagala obeere musajja mugumu nga nze, era nensalawo ne mwambala. Ffenna tubadde basajja b'amaanyi, nyenje buse, naye andekedde abasika ba directors abalala. Twakwatagana dda nga munnaffe oyo mulwadde emyezi ezisukka mu 5, naye tujja kuguma tubeerewo. Director nga muwa ebirowoozo ne mugamba nno oluusi olina okubeerako off, ne tunoonya ate ku ssente endala okwongera okugaziya essomero. Abadde mutetenkanya nnyo era mumulabye essomero ne liyimirirawo, yantwala waliwo akazimbe kamu, naye mu mwezi gumu n'asitula kalina ne director Sande ne banne n'esituka. Bassebo basuubiza nja kubeera wamu nammwe, ate ba teacher nabo nja bakumaakuma. Abazadde tugenda kuyimirira wamu ffenna. Mwebale abazadde b'e Kasaka mwenna olw'omukwano gwe mutulinako, muli bamukuŋŋaanya, mwebale nnyo, mwebalire ddala, naddala okutugumya mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa. Si byangu bya kukkiriza. Ne director tukusuubiza tujja kuyimirirawo essomero lye wayagala ennyo linywere ligume, ate nammwe ekikubagizo mwongere otwagala. Ebigambo si birungi n'ebyo. Director waffe twongere omusabira ye Mukama amutuuze mu kifo ekirungi. Mirembe Maria, ajjudde enneema, Mukama ali naawe, weewa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda y'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda, Tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Director Wudo, nkwebaza okwagala nnyaffe Bikira Maria, era kye mmusaba akutuuse eri omwana we Yesu Kristo, akutuuse eri omutonzi. Naye otukube omuggo munene nnyo nnyo nnyo. Webale okukwana emikwano emirungi.